banyabo ne basebo mukama wafe yebazibwe twagala okwebaza katonda kubanga bwebityo webibadde bameka abasajja amiina nnyo nkiraba sabbiiti ewedde ebaddeko lesoni y'okwetegekera obuwanguzi era kuno nzikiririza ddala nti bubadde bwetegekere fenna tuwangulidde wamu mu mukama waffe yesu kristo era njagala kwebasanula kubanga ndi musanyu maama mukyala Sonko mukama waffe yeebazibwe bakutegeezezza nti gwebyokuyimba mu WBF era nekitusanyusa nnyo abakyala tukulabye ekitongole kyo kitambula anolwekyalo ebyokuyimba mu disitulikiti eyo gye muli nsaba mukyala Sonko yasabye ennamba zammwe muzimuwe kubanga oluusi ffe naffe tulemererwa kubanga tuli bantu naye bwe mbanga omukulembeze alemereddwa kale ow'ekitongole asobola okukola obulungi twagala okwebaza ennyo mukyala Musoke okuva mu CUC nyabo mukama waffe yeebazibwe ate akutuweera omukisa abantu katumwe tukugalo kale mwebale nnyo mwebalire eddala olw'obudde ow'ebyokuyimba ku zone naye twagala okumwebaza ennyo kubanga bambi akoze omulimu munene ab'ebusunju n'ekigala mubadde muwulira obusimu ng'abakubira si weewaabo kujjako ezimu zitera okugaana okubeeraku nangamba nga ngikubye nga teriko nange nengikuba nga teriiko n'olwekyo twagala amasimu gaffe gabeereko kuba gajja kutuyamba nnyo kugenda mu maaso naye nga ndi musanyufu kubanga musobodde okubeerawo mu nsonga eno mukyala Musoke musomesa mutendeke nga bwe mumulabye era ndowooza nammwe mukyetegereza bulungi nti byonna byaleese bibadde bya bukugu yakuguka mu bintu ebyo tewaliwo ayinza kuvaawo ng'agamba nti anaye nze mbaddeyo mu bakyala nga mpitaita naye nga bagamba nti naye kituufu ennyimba zonna zibadde nnungi naye luno luno bwe tubaaba okutwala tutwale olwo naye bw'agenza okwogera mazima kyayogere nolwekyo ndooza buli muntu musanyufu mu ngeri ye olw'okuba titwaze mu mutima gwakuvuganya tulage batulangira tukwate emiti n'ebikoola tunyeenye wetusanyukira mu mukama waffe era netugamba nti mukama waffe yatambuza n'emirimu etumwebaza mu kiseera kino nja kusinkanako abakulembeze ba disitulikits oyo mukyala Ntwatwa ne mukyala Kaweesi tulabe ebirala bawala ebyetaagisa byesobola kulangirira wano kati naye bo tujja kukwatagana bajja kuba batuusaako amawulire kubanga bikulu nnyo nga maliriza era nga ngenda okubasiibula nja kuyita musumba kintu ajja tweereyo okusaba bwe naamaliriza kyengenda okwogerako kyekino ye sabbiiti eyabannya bannyabo twasizza ekigambo kino ku levo ya church board nga twagala buli mukyala akyetabemu tutegerekese bulungi ekyo tikulekayo mukyala n'omu abakyala be mwaleseeyo mugende mubagambe kukyakikozesa babeereyo bakole emizannyo bakole ebitotome ku sabiti yabaki yabakyala eri ewaffe eri twali twayisa abakyala bagabire bannaabwe obulabu naye mukyala nagamba ti naye kirire eti abakyala baabwe bakulu ebintu byonna tubikolera mu kiseera nga bwe kifaanana ekyobwavu tukikolera mu bwavu bwakyo tetujja kulinda kyabugagga tekiri nayo buli kiseera kiriko egootaavu bwakyo nekyo muteekemu obuntu obunyumisa sabiiti z'abakyala n'abaami abo nabo mubeegombese okuteekateekayo sabiiti zaabwe mukitegedde mubuulizi